Gavumenti eyanjudde enteekateeka ez'okutandika okuzimba omudumu ogutambuza amafuta agatannasunsulwa okuva e Hoima mu Uganda paka e Tanga mu Tanzania. Bayinginiya abakugu abali mu nteekateeka ez'okuzimba omudumu guno batandika dda era nga kati okuteebereza okuliwo gavumenti yakufulumya obuwumbi obuwerera ddala 3.5 obwa ssente za $. Mu nteekateeka eno gavumenti ya Uganda ng'ekolaganira wamu ne Tanzania nga kw'otadde kampuni z'amafuta omuli Talo Oil, Total ne Sinok nga Total yekulembeddemu mu ntegeka zino. Minisita Irene Muloni ategeezezza nti bayinginiya basuubirwa okumaliriza okwekebejja n'okwekenneenya buli kyetaagisa okuzimba omudumu guno mu myezi 8 era nga kyakutwala obukadde bwa $11. Tuli wano n'abakugu baffe abagenda okwekaanya ebintu bino balabe twetaaga obugazi bw'ettaka obwenkanawa. Omudumu guno nga tugutaddewo gunaatwala bbanga ki? Kinaatukozesa ssente meeka? Mu nteekateeka eno ey'okuzimba omudumu gw'okutambuza amafuta okugatwala ebweru w'eggwanga, gavumenti yakuteekawo kampuni eyitibwa East African Crude Pipeline Company era nga gavumenti yakubeeramu n'emigabo ne gavumenti ya Tanzania nga kw'otadde kampuni z'amafuta Total, Talo Oil ne Sinok. Obuwanvu bw'omudumu guno bwakumalawo kilomita 1445 era ng'obugazi bwa yinchi 24 nga kisuubirwa nti amafuta gano gaakutundibwa ku $12 buli pipa mu katale k'ensi yonna. Bino byonna twagala okulaba nti omwaka 2020 byonna weebiri era nga amafuta tukola ki? Tugasimayo. N'olwekyo wano we tutudde leero ne bannaffe be tukolagana nabo kampuni zo enkugu eby'omu mafuta zitegeka okuleeta ssente mu bungi. Ssente twabagamba nti mu myaka gino 3 egigenda mu maaso mu Uganda muno tugenda kufuna obuwumbi obwa $8 nga 8 bulamba obugenda okuyingira muno. Gavumenti ekakasa mu mwaka gwa 2020 amafuta ganaaba gatandise okusimibwa era nga Uganda esuubira okugasimira emyaka egisukka 3. Grace Nantale Kakoza, KTV Amalindirire.